Ewa Bobi Wine si birungi n'akamu byatabuse dda bannange Barbie Kyagulanyi maziga meereere basajja mivule kyamukoze kika Pasita Bugingo atabuse bubi nnyo nnyo Dokita Kulthum naye ensonga aziyingiddemu Bruno K tebinnaggwa mugamba mutya mwasiibye mutya kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era ne nsaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige ne mu notification bell oleme subwanga byonna byemba ntyakayo munnange ensonga za Bruno Dr. Sefuko oba tumuyite omukozi wa katemba mulumbe munnange avuddeyo n'atabukira n'atabukira ba tiktoka banne abatayagala kuziika bo omuntu waafa beesulireyo bwannagamba kati nga tunyoleddwa tufiiriddwa omuyimbi oba omuntu yenna ali mu industry emu gy'olimu nga gwe wooli oba omuposting kale oba okuteekayo akafaananyi ku status ogambe rest in peace. Olowooza bw'onaafa Shamiru najja n'akola live nentandika okukusabula ng'oli mu kesi tinakuyisa batya? Kuba nze nzija nsobola n'okukwata kesi yo nenjetikka nenjetikka nenjetolooza ekyalo ngeno we bankuba kiboko naye nga njetisse. Lwaki mba njetika? Kubanga naawe tewaliiwo mu kunyolwa nga banno bakola ki. Ffe tugenda kubikola, tubalamba tubalamba. TikTok akyomulala ow'amaanyi nga musirizi kubangi namata mukwano tomuddi tomuddi tukwagala nnyo. TikTok yekugjeeyo naye woba tonyolwa wamu ne banno naawe okola nsobi. Tomudi ne Agatha, katubagambeko amazima kuba munnange Tomudi ne Agatha. Kati Tomudi tukwagala nnyo. Tomudi tukola challenge zo. Tomudi tukusaba abantu we banyolwa bwe bafiirwa mukwano ziikako. Boss taata kabaka kwata wano mwegayirire kuba boss waffe nfukamire nfukamirire kuba munaye bano bakitiibwa nnyo balina big follow edda. Ah, njagala eno mu maaso nga bandabako. Nga naye weeraba. Nga neeraba. Mufukamirire taata mukama waffe. Eh, bataata bamikwano katubafukamire si kyemwagala. Maaso awo nina vidiyo ya Bobi Wine ne Barbie ekaabyamuko ku maziga ate kansooke nkutuuseeko Bruno K. Munnange yagala omuyimbi on your own risk kuba mukwano ssaawa zonna singa mufunamu obutakkaanya ajja kukuteerawo akayimba kali ke bayita luva okwaya ate singa era mubeera mu ssanyu era ajja kukuteerawo akayimba k'essanyu. Munnange mukyala Bruno K Dollar on Mama Karimunda munnange oluvannyuma lw'okufunamu obutakkaanya ne Bruno K ate mulowooza Bruno K tebeegasse dda ne Gravity Omutujju ne bamukolamu akayimba mbu nakulyako naye bantu mmwe kiki ennyo obusungu bwaki? Bannange basajja mivule kyakoze Bobi Wine kw'otali ne Pasita Bugingo Mukama Katonda saagala kukyongeramu saagala kukola ki naye nammwe kyetaagisa nga mukyerabiddeko nga batuwa obujulizi era nga n'obukakafu bwenna bwonna babulina mu eno vidiyo katubirabe nabyo tweyongereyo nate banaye Bugingo. Nubian mukazi we mumanyi. Nubian Li otegera oyo owa Bobi Wine. Nubian Li mukyala we yava Rwanda mu 1994 yadduka kitta abantu najja wano. N'oyo asinga okuvuma amawanga omukazi ali mu nnyumba ye wa ggwanga ddala. Bobi Wine mukazi we Barbie, mukazi we Barbie era mbewuunya. N'abamuliraanye nabo abakazi baabwe b'amawanga malala. Nubian Li mukyala we yava Rwanda mu 1994 yadduka kitta abantu najja wano. Nubian Li n'amuwasa bayiva yamukuba nembaga yali makeke ng'ate yali yakava mu kkomera oba sente yazijjawa nja kukomawo mbabulire sente gye yazijja. Bamuyita Mutoni muka Nubian Li Munyarwanda. Nubian Li mukazi we mumanyi. Joel Ssenyonyi yakabasa juzi era mukazi we naye mumanyi. Nsanyukira nnyo intermarriages. Kati muleke abantu boogerenga lwanjaga nga beerabidde n'okwerabira nti be baagala battibwe ate bali mu nnyumba zaabwe. Ogamba nti ndi muguwa ddalu ne muvuma Gashumba okubeera Omunarwanda. Eh? Kati eno mu NUP ensonga lwaki nja kufiira ku Museveni paka lwe tunaafuna Omuganda ategeera atali Bobi Wine mu NUP. Bobi Wine ye Katonda tayogerwako, tawakanyizibwa, takolokotebwa, tawabulwa, abaana be tebayogerwako. Ah, kyokka ate ab'ekibiina kye boogera ku Shira muwala wa Gashumba otegera kakati ah, mukyala wa Bobi wa Bobi Wine Barbie totekwa mutunuulira ge mateeka agafuga. Tuleete Katonda omulala ku nsi era mbewuunya kyobalaba Namboozi batuvuma bamufumbiro tebaagala ffe twogere. Naye Katonda yantaasa. Senga nali ku pano ebyo Nambozi byagenda avuma abantu, nali ngenda mukuba uppercut, amannyo gegatte gakutukemu, nali nja katikula wuumi ovumaani nti ndi mugwa ddala. Nambozi osooka kubeera mu NRM nobbayo nobba ne bakusiba. Gundi batugamba aba DP nti bebakufunira looya, okitegera? Kati bovuma aba DP, nogenda mu DP, nova mu DP nogenda mu People's Government, nogenda mu Suubi, nova mu Suubi nogenda mu People's Government eya Besigye. Wavudde mu People's Government, kati oli mu NUP ewa Bobi Wine. Ate sijja ogenda okusibira, kubanga amazima, matter of fact, NUP yegenda eri mu lugendo. Oyo bwino ojja kujja mubawe NUP ku nsonga za accountability egenda. Kakati gwe novuma nti ndi mugwa ddalu. Tujjewo Mwami Museveni, tutekemu abavuma abantu. Kati akasajja ako kobeera nako wali, akasajja kobeera nako Beti Nambozi kakolako ewaloya, bamuyita simanya oba Katungulu oba Katumbula, eh? Nekabba sente z'abaclient. Obwo bwagala Museveni aveewo, mbutuzeewo bo batereze eggwanga. Katonda, tetusobola kubakkiriza. Ate kati gundi keyazze, Jeno Muhoozi keyazze, tetusobola bakkiriza. Mwagamba nti Bobi Wine mwana muto, ate kasajja kakulu. Bobi Wine agenda mu myaka 50. Kati ne NRM yalese Jeno Muhoozi. Ate kati mukaaba ki olumaamiro? Muleke zabika emipiira. Anti mulese Bobi Wine mbu ye generation y'abavubuka, ne Muhoozi naye generation y'abavubuka. Kati kazabika emipiira, tetusobola kubakkiriza, okutegera? Kakati akasajja ako ne kagenda mu DP, ne mu DP ne kabbayo. Ate bwe kaali ku ssomero, ku university, ne bakagoba, kabba TV. Be bali ku ne kabba TV mu DP, ne kabbayo. Ewaliwo gye kakolanga, bamuyita katu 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 Katungula, Katungulu, naye ne kabba sente z'abaclient. Record yako buli kagenda kabba. Kyokka kali ku bantu kavuma, kagamba Museveni agende mubi. Tuteekemu ababbi, tujje omuseveni, tuteekemu ababbi. Mulina record z'abubbi, tetusobola kubakkiriza. Kakati Muhoozi wuunazze, Muhoozi nga bwazze, otegera? Kati kazaabika emipiira n'eddembe lyaffe okuwagira gwe twagala, nga namwe bwe muwagira omunywi w'enjaga Bobi Wine, omunywi w'enjaga. Kati waliwo ekibiina ekirala, ekibiina kiri wano kyagala Museveni agende. Sente zebakozesa za kibiina kyabasiyazi. Waliwo ekibiina wano, bamemba bakyo bagala Museveni aveewo tulete bo. Sente zabasiyazi. Ekibiina gye kibagulira, ekitongole kibawa sente, sente zabasiyazi zebakozesa. Tujjewo Museveni, tuleete mmwe. Mutondewo amakanisa, emizigiti nga gyabasiyazi. Kati eno mu NUP, ensonga lwaki nja kufiira ku Museveni paka lwe tunaafuna Omuganda ategeera. Naye bannange, basajja Mivule ne Pasita Bugingo bo tebeewummuza. Kwegamba bo baalemererwa ddala okwesonyiwa famire ya Bobi Wine kw'otadde ne Barbie Kyagulanyi. Gaata amawulire ag'ennaku agaliwo, yuno omunaye Kadaama awonye okufa obutwa, era munnange obwo obutwa bukuttemu omwana wa bboosi we oluvannyuma lwa bboosi we okumutera obutwa mu sooda. Kyokka ate munaye ne Kadaama olw'omulengedde ng'ataddemu obutwa, n'akyusa akagiraasi ako n'akawa omwana wa bboosi we. Kabu audio mbuyina wano, nammwe mugenda kuba ate nga mubwewulirako. Naye bannange, abantu abo nabo nno si bangu n'akamu. Naye mbabulire kye yakoze. Kati leero ku makya bayombya jjo, naye era omukazi ono mutemu. Kati mutidde leero ku makya, olwo ekiro yagenze out, yagenze ewaabwe n'akaana akato, ne bakomawo awo saawa nga 10 ez'ekiro. Bayingidde ne mbawulira gundi dulabu ye eri mu room yange mwateeka abaaya ze. N'ayingira n'aggyamu abaaya, n'ayambala night, n'agenda mu kisenge ky'okwebaka nga nze mpulira. Kati leero ku makya akedde, omanyi okukeera, nandaba eri mu toilet yange nga ndi mukuuta toyi, n'avaayo n'ajja mu ffumbiro. Kati bw'azze n'akwata soda, atera okungulira soda, n'akwata soda n'ayiwa mu magiraasi, n'ayiiramu ono omwana omuto, n'ayiiramu. Abaana tebasomye bo abawano, abazadde baabwe bayomba enkeera tebasoma. Ah, kati n'ayiwamu soda, n'ayiwamu. Olwamaze nze nenzija. Kati nabadde ngenda mu toilet yaabwe. Jjukira mba ngenda ng'eri eyange maze ogikuta. Kati jjukira mba ngenda mu toilet yaabwe, mpita kumpi n'effumbiro. Kati mba mpita mu ffumbiro, ngenda okulaba omukyala akutte empiso. Wallahi, omukyala abadde ali mu akuba mpiso mu soda. Bw'amaze omukubamu n'ennamba, akagiraasi kamutaddemu n'akaleka awo mu ffumbiro. Nampita nagamba, "Yangu okuuta toyi sodawo wuno." Nagamba, "Basooka olinda okuuta toyi, jangu onywe sodawo." Neŋŋamba kale. Ye n'agenda mu sitting room. Jjukira amaze okuwa ki, amaze okuwa omwana, amaze abaana be, amaze obbawa. Kati nze kyenkoze, omanyi kyenkoze, naye bannange Katonda ansonyiwa ekintu kyenkoze. Eh, yadde yadde ali bubi, naye Katonda ansonyiwa ekintu kyenkoze, nange nkikoze lwakwetaasa, ate naye mmulumye. Kati nze kyenkoze, nkomyewo, omwana soda gwamuwadde amutadde ekkameeza, omwana n'atandika okuzannya. Kati nze kyenkoze, nkutte soda owange ne nsooka mukyusiza mu kikopo ekirala, n'ow'omwana ne mukyusiza mu kikopo ekirala. Kati kyenkoze, ono owange ne muyiwa mu kikopo ky'omwana, mu kikopo eky'omwana kyennyini, omwana we. Kati ne nkwata soda eyandibadde ow'omwana ne muyiwa n'akagirasi akabadde akange, ne nsooka nkakuuta bulungi ne nkasiimuula, ne njiwamu soda ow'omwana eyandibadde ow'omwana, ne mulaga nti ŋŋenda ne ntuula gy'ali, anti alaba akagirasi kali kennyini kanteereddemu. Ne mulaga nti ŋŋendera ddala ne ntuula eri gy'ali, ne ntuula kumpi naye, ne nnywa soda, ne ŋŋamba oba nnyongereko. Nagamba oyo akumala, nagamba kale omulala ojja munywera ku mmere. Naye omukazi abadde ampadde obutwa. Omwana bw'amaze okuzannya, jjukira abaana, anywa n'ateekaawo, n'adduka n'azannyamu awo, n'addamu n'anywa. Omwana anywedde, omwana akolodde, n'akolola, n'akolola, n'akolola omusaayi. Omukazi nemuyita, neŋamba, nemugamba omwana abadde ki. Omukazi n'atandika otintima, n'agamba soda omunywedde. Neŋamba kiki ekiri ku soda? Soda wuno omunywedde, kiki ekiri mu soda? Neŋamba ate wali omukazi n'atintimako nga tamanyi nti nakimukoze. Bannange, Mukama nsonyiwa, omwana talina musango, naye kawulire obulumi abazadde bange bwe bandiwulidde nga bampadde obutwa. Nange nina abaana abeetaaga maama waabwe. Baana mmwe, omwana bamututte mu ddwaliro, naye embeera mbi. Bakubidde taata we ku mulimu, embeera mbi, ne kakati tebaliiwo, bagenze. Omwana embeera mbi, oba obutwa banaabumusikamu simanyi. Akyekoledde, akyekoledde, nze be bamanyi. Kasita ye yampadde soda nywe, ye yamuguze, ye yatusaavinze, n'abaana bamulabye ng'atuwa. Eh, kati talina ngeri gyagenda kumpaayirizaamu nti oba mpadde omwana we obutwa, yamuweeredde nange. Bannamwe, we bamaze okugamba omukyala, bamaze okumukubira essimu, mbadde ntudde naye, jjukira n'akatuuka, ndi mupya ewuwe, ngenza okulaba nga essimu emuva mu ngalo, kakuba omulanga, najja n'ankwata n'ampahaga, nanyweza nnyo. Ne mubuuza, "Nyabo, kiki obadde ki?" Nagamba Sultaani afudde. Nagamba Sultaani afudde. Nagamba omuzimu gw'omukazi gussa omwana waagwo. Nagamba Sultaani afudde. Mpulidde nga nze nanzigwawo. Baana mmwe, mpulira ntidde. Omukazi afulumye, yambadde abaya, n'agenda ne bbaawe. Omukazi nagamba nzigalewo oluggi, niwe wajja simuggulirawo. Bakyala, omusajja bw'atuuse mu ddwaliro ne bakebera omwana nga butwa, nga omusawo n'abagamba butwa, naye buno obutwa bwabadde akozesezza, mbu buno obutwa bukutta mu myaka 2, newegiba mbu n'emyaka 2 osobola ogiyisaamu nga tebunnakutta, mbu buvunza ebyomunda, agambye bivunza ebyomunda. Kati omusajja we bamugambye akomyewo ewaka, wakomyewo ewaka, ng'omusajja yasomako obusirikale, tanyeze, tambuuzizza kigambo, abuuzizza abaana ki ekyatuusewo, abaana ne bagamba nti mama we yabasavinze soda. Kati omusajja nayingira mu room yaabwe, nayiwa ebintu byonna, n'atandika okunoonya, n'anoonya, n'anoonyeza ddala obuliri byonna n'abisitula ng'akasuka eri, n'anoonya engoye, mu ngoye z'omukyala aguddeko akacupa. Nakyala, mbadde nfudde. Aguddeko akacupa, ako akacupa kampi bwe kati, kacupa katono kampi, n'akagwako, naye empiso gye yakozesezza nga mu nsawo alinamu empiso empya nnyingi. Kati omusajja kyakoze, nangamba nyambala engoye, nenyambala, nenkwata, nangamba nkwate bag, antutte wa sister we. Era sawa zino ndi wa sister we. Nangambye mbeere wa sister we wano kuba sister we omukozi we abadde yakamalako contract. Agambye ndi mwana wa mpisa, tasobola kunziza Uganda, naye akaabye olwokuba babadde bampayiriza nti omukyala abadde agamba mukyala kanze napoisinze soda waabwe nga tebaliiwo. Naye omusajja bw'amaze ozuula ako akacupa, kyekimponyeza. Abakyala, mwebale kumponya, mwebale kunsabira. Bannange, mwebale kunsabira mponye. Omusajja ntute wa sister we. Kati mubuuziza nti wano ewa sister we ngenda kumalawo bbanga ki? Nangamba emyezi gy'obadde okoze ewange era ojja kwongerezako, ojja kuba ngaali ewange. Kasita omalako contract, ennaku zo zennyini zewagiramu zojja okumaliramu contract, oddeyo, mbagenda kuba akusasula, kuba abadde yeetaaga omukozi nga sobola mukkiriza ate afune omulala ng'ate gwe obadde wampisa gyendi. Naye nga mukazi we oba banaamusiba oba anaamukolera ki, kuba nze andeese wanazzeeyo. Naye bakyala, mwebale kunsabira, mwebale. Omusajja ndekedde 50,000. Mwebale kunsabira.